okubeera sober is to wake up from your spiritual stupor. Okuzuukuka. Stupor era nga bw'oli ekigambo stupidity oba obuwunvu oba okuwummula n'obeerawo nagalaale nga tofa nayo. Kati kyagamba be sober minded as you ought. Mubeere kweganga bwe kibagwanidde. And stop sinning. Lwe Lungereza n'agamba for some have no knowledge of God. You just stop sinning because there are people who have no knowledge of God. Waliwo abantu nga tebalina kumanya ku bintu bino ebya Katonda. Ebo bagamba for some have no knowledge of God. Ng'okubeera ekyo kyokka kyokka aba ategeeza you are disgracefully ignorant of him. And ignore his truth. N'agamba I say this to your shame. Mbagamba bino kulaba nga wabaawo aswala. Kakati olwaliro ekyo kye njagala okusimbako okutandikirako. Mulimu ebintu amazima gennyini nga tubikkiriza naye nga bikwasa n'ensonyi. Nga n'omulembe oguliddawo oli gugamba otya mbu twakkirizanga bwe tuti. Abaana bali kubuuza nti twakkirizanga bwe tuti. Nze nabeerako mbusamize. Naye olunaku lumu nabuuza muzeeyi naye lwaki tusamira ebintu bwe biti. Nga ndaba ebintu ebimu okusamira nga ndaba amagezi genfunyeewo okusooka okutegeera nga tegakyamaakinga na busamize. Nga ne Katonda nkubuulye ne bw'atandibaddewo bandinzise busi Lubale yandinzise busi nga ndaba tebikyali mu magezi. Lulina yaayaananga nnyo nga njagala nnyo Lubaale nkwate ne muyamba nako mbeere nga nyeenya aleme ganti nkakanyadde omugongo. Naye bwe natuuka okuba n'amagezi netandika okwebuuza ebibuuzo bingi. Bino byonna bye tuyimba Lubaale w'abaana golokoka onkwate wankwata ndi muto naye kati ntuuse. Kakati Lubaale w'aba abaana bamuzeeyi bafulume essabo bamutulekere. Tuli mu Sunday school Lubaale atuvulugidde awo abantu abakulu abagase n'abasajja n'abaana abato abayimbisa Sunday school y'omusabo. So ebyo byonna byonna nembirowooza nendowooza ebintu bingi. Twazimba essabo buli kye tuyita kiva bweru. Nva wala munkubire mu ngalo. Ova wala mu kifo ky'okusaba bakube kibooko. Bazimba wano essabo okuuma abantu ate owooza bakubire mu ngalo bakwebaza eki. Ova wala okola safaari gwavuga ebimotoka ebiwanvu. Lubaale ajooga mbabuulira. Nagamba munkubire mu ngalo ne tuzikuba cha. Ava wala tasuubula tatambula mawanga tewali yamuwadde invitation anyumya nti nva wala. Essabo twalizimba tukuume. Kale ebyo nabyo byajja mu mutwe gwange netandika okwebuuza ebibuuzo bingi. Baana bava ewala buli kye twayitanga nga kisamba luggi bwa. Kaakati asamba oluggi ava bweru. Tugenda okuyita Mukasa w'ennyanja Mukasa nga naye ajja mbw ava ku nnyanja. Omukulu yajjanga n'ekigundi mbw'ava ku nnyanja alina enkasi ajja akola bw'ati. Amagezi ne ganziramu naye nga naye okumanya Lubaale atuzanyira ku bwongo enkasi ku lukalu. Ewaffe we tuli tewali wadde ekidiba. Tutudde mu ssabo Mukasa ajjidde ku lyato Ssebajjaagira ku ttaka. Naye Lubaale nkubuulira mulyokkanga ne muba nti mulabika mu physical form. Nandikoze ringi ne tuzidde okunywa ne tuba ng'ojjira ku nkasi Ssebajjaagira bw'ati. Katemba ali awo asebuzi mbw'ava ku nnyanja. Isoke bw'ova ku nnyanja ava ku nnyanja ajja kuba enkasi ne ku lukalu. Ebyo byonna byonna kati tubyebuuza. Obuteebuuza butambuza amazzi emisana n'ekiro nga tegamanyi gye galaga. Kulukuta bukulukusi throughout. Obuteebuuza bwaziikisa enswera n'omulambo. Tebuuza nti teguliiko nnyini gwo. Ng'ani yawamatudde omuntu n'agwa wano n'afa. Nga teyabadde n'abantu be enswera n'ebeera okwo ne baziika. Ebuukamu katono nedda wano ne batannayiwa ttaka ne bagiyiwako ettaka. Buteebuuza. Ebyo byonna tetwabyebuuzanga. Kubanga Lubaale bw'aba mu ssabo mwabeera ate tubusiibula waaki. Kyandande omugenyi agenda ate omuyita oti omugenyi mu nju ye. Kyandande omugenyi agenda kyandande olwo naye n'ataama. Kyandande omugenyi agenda ne kaggwamu.
olabira ddala nga sitaani atuzanyidde ku bwongo, yatuzanyiranga abasajja abaganda abaliizoninga ku bwongo, lizoningi n'agiyimiriza n'agiteekako kasitopeki, n'agiyimirizaawo. Kyanjanja omugenyi agenda kyanja swi. Kakati ate ani mugenyi? Ffe tuzze mu ssabo lyammwe, mwe bajjajja abaga nti bajjajja, ffe tuzze mu ssabo lyammwe, ate mugenda wa? Kakati ate ffenna mwe mugenze, Lubale bw'amala ogenda yenna, aye naffe ne tugenda, n'olabanga essabo lyabamenyedde bwerere, singa twazimbamu ekidaala. Ebyo ne byonna nga tetubyebuuza, buli ekijja bwe kityo. Waliwo gundi yajja ayina ennaku kalondoozi, twamuyimbanga jembe jembe kalondoozi, jembe wajja olina ennaku jembe jembe kalondoozi. Waliwo maama yateekangamu akaloboozi, jembe kalondoozi, jembe wajja olina, nga kaloboozi kanyumisa ejjembe eryo. Kaakati kalondoozi bwe bamuyimbiranga obulungi tagguse, nasooka jja yenna nga ayina ennaku, bannaye nga kalondoozi ennaku emuliwo. Kati oba alina ennaku, tumanye nti oba tutandise ofanegi y'amayembe, bakalondoozi ayite banne, tumanye tugenda bagabirira. Ebyo byonna byonna bijja mu bwongo nga tokyalina gw'olimbalimba. Ebintu ebyajja nga ne tuyita jjajja muwange, nemukuba eŋŋoma, n'asooka avayo ng'alinga ava kampeyini, obulago busaakadde. Muli mutya bazzukulu? Bwera jjajja muwanga azze, jjajja muwanga mbu naye apulitendingira ddala ddala okutukwata obwongo, mbu yakaddiwa. Ate omuzimu gukaddiwaako, okaddiwa ki? Mukola mirimu ki egibakaddiya? Okema obukemi n'okwekukuma. Kakati jjajja muwanga awo n'agira oluloboozi, empewo. Jjajja muwanga tosobola nakwegulira sweta. Ewammwe tewaliwo ddakaana akasoma weyazikewo esweta ojambale. Empewo neekufuuwanga ogwe jjajja eyawanga ensozi, kubanga twaga muwanga eyawanga ensozi. Ssebo genda oziwangule, kubanga ffe twakuguddemu. Kati nze ebyo byonna amagezi gajjanga ne mbirowooza, era naye ebintu bino byatusanyiranga ku bwongo, ekisusse bireeta n'obusungu. Oyo jjajja muwanga. Kakati bw'oba tofunye busungu ku Lubaale n'ebidiinidiini bino oba enzikiriza zino enfu, tozifunako busungu ebintu byazo. Twetaaga tutandika okuliizoninga right nga tuviira ddala ku bw'obuntu, tutandike kuliizoninga bwe tutyo. Kakati bwe tutuuka ku bino ebyenzikiriza, ebintu byonna buli muntu bye yakkiriza, nkoobe mulokole, mwenna tuddeyo mu bitabo bino. Twali wano mu ggwanga nga tuli baddugavu, ffe ebintu bino byatusanga wano. Kakati bwe tugamba last chance, tuba tutegeeza let us give a chance to ourselves again. Tweweeyo omukisa. Mukisa ki? Si ggwe okujja nnyo mu ddiini yange oba mulala tudde mu kusika emigwa, tuddemu tubikebere. Twekebere ffenna, twekebere n'obulokole bwonna bwonna tujja kubutuukako. Tubukebere buli omu alaba obubwe, kubanga nabwo butabuse bungi. Obugulupu bungi nnyo. Babadde olwaleero bambuulira omulenzi ali wano, oluguudo luno Bombo Road kuli Kalutsi. Kakati omulenzi ali wano, ali awo ebbombo. Mukama yamugambye agende Tanzania, n'agenda e Tanzania n'amulagayo ekitabo, n'akireeta ekitabo kijjudde mbwe ebyama. Abantu bakeera wali, bannayuganda bali desperate. Abantu bakeera wali bannange bagende balabe ku mulenzi eyafunye ekitabo, Katonda gwe yagambye ekitabo. Kakati ekitabo akigalidde mu kayumba, abalengeza kirengeze n'agamba tokirabako n'obeera mulamu. Yakubye nga gali agaffe ge twakubye. Abantu bagezi. N'agatta ago nga gali, olengerako n'ogatufudde, tekibangako mu nsi yonna, tekibangawo. Omuddugavu si yatya ebitabo. Omulenzi ye bategedde tibatya ebitabo, akulengezaako amaanyi agamu gabikkula ne gakuggwamu. Kati bakeeraawo n'ayogerayogera ebintuntu. Kati ate ono abadde ambuulira n'abalokole ejja batuukako bazunga. Yagenzeyo practically, naye yabadde agenze kufuna buyambi mu ngeri bwetyo. Kale
tujja kubiraba mu linnya lya mukama waffe yesu. So mikwano gyange, tuli ku mamoni, kuba mamoni tuli ku musajja eyasisinkana malayika gwe bayita Smith. Yasisinkana malayika gwe bayita Moroni. Moroni nno ng'obadde okigenze eno mu psychology, omuntu gwe bayita Moroni aba unteachable. Unteachable nga si lwakuba nti olina empaka, naye nga osusse ku level ey'okutegeera nga oli below the level of acquiring knowledge. Era babayita ba Moronis, bwe batyo babayita. Kakati ono yasisinkana Moroni oba Moroni, ne batambulanga bonna. Moroni n'amulagirira ebipande eby'amateeka, ebimanya ebipande okwali ebiwandiiko nga biri mu Lumisiri, Olumisiri olwasooka. Mbu n'atwala ne babyekenneenya, ne babikebera, bagenda obinoonyerezaako nga nga Katonda ayise Smith, mwana mulenzi atafuuse nabbi. Eyo mu 1820 mu kufuuka nabbi tatandise obbalakirira awali gold plates ezawandiikibwako mu Misiri, era ateekako mu Misiri. Obe nga tolina bw'ogaana, obe nga kwegamba Abafirika nabo babe nga banguyirwa, babiwandiika mu lulimi Olumisiri olwasooka. Nga tatandika kusima gold plates, kakati nno ne bamutuuma Smith, omusimi w'ebikomo, omusimi w'ebikomo ebya golodi. Kakati omulenzi ono ebintu bwe yasisinkanira awo ng'amaze okusisinkana Yesu amugambye eddiini zonna nfu, tewaliwo n'emu namu. Mbu yali abuuza Yesu, ngende mu ddiini ki oba ngende mu ddiini ki? N'amugamba zonna nfu, tandika ddiini yo, tuwasaanawo eddiini endala. Nga tatandika ddiini ndala. So bassebo ne bannyabo, tutandise kye bayita ze tuyita ensobi, ze tuzirabanga ensobi okusinziira ku Bayibuli. Ebintu byonna bye twogera tubipimira ku Bayibuli. Si lwakuba nti nange nalabye molokoni oba omuntu omulala oba malayika. Mu malayika amannya ge tulina temulimu gwe bayita Moroni, taliimu. Mpozi ng'ali mu fallen angels. Gwe bonna bamanya amannya, gwani agaabonabona nti babatuuma. Abajjako wano be batuuma amannya, be balina amannya, kubanga abantu babakazanga ne bababuuza gwani. Tugenze ku secrets abantu bano ze batoogera nga kyama tebakyogera. Bano Abamamoni n'olaba n'erinnya lyabwe tebalikulembeza nti Mamoni. Beyita last day, latter day saints, Church of Christ of the Latter Day Saints, Church of Jesus Christ of the Latter Day Saints. Nga kakanya kali beta, kubanga abantu bababuuza Mamoni yaani? Kati atejjukiranga mu Bayibuli abantu kibabuzaabuza. Katonda yabagamba nti temuyinza kuweeza bakatonda babiri, Katonda ne Mamoni. Nga eno Bayibuli kye tulina nga kiringa ekitegeeza ssente, naye kyandibanga yali atulabula kwoyo ng'atulabula Abamamoni, kubanga Mamoni naye basisinkana musisinkane. Mamoni ye yasuula ebipande ebyo, ye yabiziikanga, ye yaluŋŋamya ebipande gye biri ebiwandiikiddwako mu Lumisiri. Kakati secret twakomye ku yakutaano, katugende ku secret number 6. Mammonism says we have to learn how to be gods. Abamamoni bugamba nti tulina okuyiga engeri gye tubeeramu Katonda, bakatonda. Ekyo ndowooza twakisomye. We have to learn how to be gods. Buli omu afube, buli omu yeeyigirize engeri gy'afuukamu Katonda. Tugende ku number 7. Number 7 egamba Mammonism teaches that God was once a man. Nti Katonda yaliko omuntu.
We have imagined and supposed that God was God from all eternity. I will now refute that idea, and I take away the veil so that you may see he was once a man like us. Remember that God, our Heavenly Father, was perhaps once a child and a mortal like ourselves, and rose step by step in the scale of progress. Nti Katonda yaliko omwana, yaliko omuntu, yalinako omubiri, era ng'ayita mu mitendera egy'enjawulo n'okweyongera naye kwega n'agenda ng'akulaakulana paka we yafuuka Katonda. Victor. Mujooga mmwe. Mujooga. Ne kuno okujerega kwennyini. Kuno kujerega kwennyini. Kubanga wali ng'ogyeko okuba nti musajja baga naaba akaana akato ne kagenda akakula. Nakavula ekitegeeza kayavula. Yayita ku mutendera. Katonda n'akwata mu ttaka n'ayavula. Tengerere. N'akuba kerere. N'ayiwa ku malusu tafuse ku buli tabeza amannyo. Olaba nga fujjo lyennyini n'okujooga n'okujerega. Bino bintu byabwe bye balina naye nga batya n'obyogera mu bantu. Kitegeeza nabo nze banaye ku bannayuganda be mmanyi abali kaningi abeebuuzabuuza ebintu sikakasa nti waliwo munnayuganda omumamoni nga mumamoni ebyaddala nga talina kyabala. Kizibu toyinza kugamba munnayuganda n'atakubuuzayo kibuuzo kirala. Kakati mbu n'agenda step by step in the scale of progress in the school of advancement. Yagenda mu ssomero ery'ekikugu kagamba ery'okuva ku mutendera ogumu n'agenda ku mulala. Tagenze nno tebamwandise mu nassale school. Katonda, and he has moved forward and overcome until he has arrived at the point where he is now. Paka we yatuuka ku mutendera waali. Musumba nsaba Victor tere references ezo naye kikyamulemye. Byonna ebyo bye twogerako biri mu bitabo by'Abamamoni. Byonna biri mu bitabo by'Abamamoni. Kati ogenda bibawanga nti kino kisangibwa mu katabo kano. References zonna ndowooza tujja ziteekayo buteesi. Tuzirinaawo. Naye mbadde njagala naawe nnyini zonna nnambe ze tulina wano. Zonna twazirambye. Nadde nninda ajjayo omutwe agaye kiririddawa. Kubanga ekitabo ky'Abamamoni kiri foreign kye navudde sikootinga. Kiri foreign. Kiringa ng'ekirina chapters 3. Kakati kijja kubabuzaabuza. Kinaababuzaabuza? Kijja kubabuzaabuza. Fine. Kati tujja kuba tubawa ezo zonna pages biki oli waawakanira nga tubireeta. Nga tubireeta kubanga wali ke kali kagenda ateekamu eziringa verses. Naye ekyo toolagirire muntu nti oba Yokaana essuula esooka emitwe gyabwe nti kuliko ani kuliko the Book of Mormon, another testament for Christ. Then ne kubaako ne covenant. Then the great pearl. The great pearl. N'ebirala. Otyo. Kati kirimu ebitundu nga 3. Engeri gye kiri kyakuyiiya nti bakiyiiya buyiiya. Kaakati bo tebalinawo kitabo kirala mbw'oba kibajja bazitoweranga Bayibuli kitulagirira essuula n'ekitabo. Akatabo kaabwe osobola okukasoma it is like a novel n'okagguka kakasita nkuwa bino bye bakkiriza naye byonna byonna biyina references. Era wano references zaffe zonna nambe gwe bwe tunaaba tukuwadde wano onyiikako kantu ke tunaaba tukuwadde tujja kukusindikira gweokwatamu bukwasi kakkaladi ne bakutwala ku reference. Okay, kaakati ne tugenda kweddako tubadde ku school of advancement and has moved forward and overcome until he has arrived at the point where he is now. Tuli Katonda nno, God Jehovah, the creator of the world. Bano kwe bazanyirako yaliko baby mama we beera kale kakati ne bano bamamoni tukootinga statements zaabwe mu Bible zaabwe ze tulina wano Bibles 2 ez'Abamamoni. Tulinawo 2.
Mammon prophets have continuously taught the sublime truth that God, the eternal Father, was once a mortal man who passed through a school of earth life similar to that through which we are now passing. Nti abanabbi b'Abamoni basomesa nti Katonda yali muntu nga ffe era n'ayita mu ssomero ly'obulamu nga naffe bwe tuyitamu olwaleero. He became God, Yafuuka Katonda an exalted being, through obedience to the same eternal gospel truth that we are given opportunity today to obey. Yafuuka Katonda oyo yasukkulumizibwa ng'ayita mu kugondera enjiri eyamubuulirwa nga naffe olwaleero tugigondera. Osanga Katonda n'omwokya enjiri n'omukaa mukkirize Katonda, kkiriza Katonda. Kakati olabira tatanga nze ndaba bannayuganda bamamoni lwa byanfuna balina ebirala bye babala. Tosobola kubeera mu mamoni ng'oli munnayuganda n'okwata ekkubo n'ogenda mu ssomero. So he became God. Ne bagamba tukomyewa. Thus he grew in experience and continued to grow until he attained the status of godhood. Bw'atyo Katonda n'akula mu banyiririvu paka bwe yafuna ekyobwa Katonda. In other words, he became a God. He became God by absolute obedience to all the eternal laws of the gospel. So mu ngeri endala Katonda yafuuka Katonda olw'okubanga yagondera amateeka ag'omwoyo ag'ekigambo kya Katonda oba ag'enjiri. Kaakati nga tunnaba kukootingira Bayibuli kyegamba, kubanga olwedde temujja jikkiriza gye mwasooka okugoba. Twagala practicals, twagalayo mu mamoni omu ayina waatuuse mu procedure oba mu process ey'okufuuka Katonda. Omumamoni omu gw'olina w'otuuse, bwe watabaawo sampo muli 50,000 mu ggwanga lino, twagalayo omumamoni omu ajja ng'olina w'otuuse ku kuba Katonda. Ffe tuweeyo byonna. Nze sigenda sigaza kantu. Bulijjo nga mpoza kitaffaali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe. Nga tukufunye tulaba ogenda ofuuka. Ekyo kitumala bannange bw'oba ofuuse. Ne bw'oba omukono gwe gwakafuuka nga bw'owujja bw'oti ekintu kimera, oba olusozi n'olusaayisa engalo. Nkubuulire, Katonda yenna ani afuuse? Ne bw'oba kale ne bannange basajja mmwe nga mukaddiwa, Katonda n'akaddiwa n'amera envi, ne mmala okaddiwa ate amannyo ne gavaamu, ate oba onoofuuka ddi? N'afuuka Katonda n'asigaza erinnyo limu mu kamwa ne liwanvuwala nnyo kankana Katonda. Bannange muve mu kuzannya. Bana ebino abasajja bali mu kuzannya buzannyi, era saagala ate mmwe saagala mugambe abo yandibalese n'obaleka. Ate ndi kubaleka ki? Buli w'obaleka ezo 50,000 enkyo ojja kudda nga kuli 1,000. Naye bitubateerayo bino, buli omu akubuuze, buli muntu yenna omumamoni bw'akubuulira ng'enjiri, genda ku kyaki yammwe obagambe njagala kulaba ku Katonda. Bwe bagamba nti wano tewali Katonda, tetunnabaako afuuka, awo tewafuusa, toddamu kusabirawo. Genda mu wamomoni awalala obagambe ani afuuse. Kati ebintu bye musuubira okufuuka nga temubifuuse, mmwe temulaba bintu bibamalamu maanyi. Era gwe n'otakkiriza nti bannange mwenna mwandibadde mugenze wali kwebutabika ne mumira eddagala ly'omutwe. Sikulimbagezaako amakerendo ojja kulaba enjawulo. Toyinza kuliizoninga bw'otyo. Bayibuli egamba etya? Before the mountains were brought forth, all ever thou hadst formed the earth and the world, even from everlasting to everlasting thou art God. Zabuli 9:2 nti ng'ensozi tezinnabeerawo. Before the mountains were born, all before Katonda, all before you had given birth to the earth and the world. Ensozi nga tezinnazaalibwa era nga tonnabumba nsi n'ebintu, okuva mu mirembe gyonna okutuusa mu mirembe gyonna, gwe Katonda.
From everlasting to everlasting, you are God. Katonda yaliwo alituula mu butaggwaawo. Ye Zabbuli ey'ekyenda layini ey'okubiri Kaabakuuku 1:12 Bayibuli egamba etya? Kaabakuuku 1:12. Gwe Abamomoni bandibadde bagobye dda kubanga kyofuuka kiri very different ku kye bagamba. Gwe toli wa mirembe n'emirembe, ayi Katonda wange, Otyo omutukuvu wange, tetulifa. Mukama wamuteekerawo musango, naawe ayi olwazi wamunywereza. Mu Luzungu agambye, kubuulirira. are you not from everlasting, O Lord, my God, my Holy One? We will not die. O Lord, you have appointed the Chaldeans who rule in the Babylon to execute your judgment. And you, O Rock, have established them to correct and chastise. Ayogera Kaabakuuku yali ayogera ku mbeera yaabwe nga bagambye tugenze tujja kufa, tagaye nti temulifa. Okay. Bebulaniya 13:8. Yesu Kristo jjo leero ababumu n'okutuusa emirembe n'emirembe. Jesus Christ is eternally changeless, always the same yesterday and today and forever. That is Hebrews 13:8. Okay. Tweyongeddeyo bassebo ne bannyabo, abasajja ebyo bibakkiriza. Katusomere Zabbuli ey'ekyenda layini ey'okubiri. Entebe yo yanywera edda n'edda lyonna, obeererawo okuva emirembe n'emirembe. Your throne is established from of old. You are from everlasting. Everlasting. Tosobola na kutunuzaayo bwongo. Obwongo bwo bukoma nga bwe tutunula mu bbanga ne tutalengera kintu ng'ate waliyo enjuba, ng'ate waliyo ebimu ebyaka, ne tutunula n'obanga amaaso gakomye. Omuntu wa bulijjo ali limited, aba limited. Okubikkulirwa essuula emu layini ey'omunaana Bayibuli egambye etya? Nze ndi Alufa ne Omega, bw'ayogera Mukama Katonda, otyo abaawo era eyabaawo era ajja okubaawo, muyinza w'ebintu byonna. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, says the Lord God, who is existing forever, and who was continually existing in the past, and who is to come, the Almighty, the Omnipotent, the ruler of all. Okay. Akati bassebo ne bannyabo, ebyo bye byawandiikibwa mu Bayibuli. Bayibuli Katonda waayo bwanjawulo nnyo ku Bamamoni. Abamamoni essaawa yonna buli afuba yamufuuka, buli afuba yafuuka Katonda. Otyo ne tugenda ku number 8. Mammon doctrine says that God is an exalted man. Enjigiriza y'Abamamoni egamba nti Katonda muntu omusukkulumu oba biringa bifaanagana, naye tulina kye tukunnyonnyola. Kiye muntu asukkulumiziddwa nga balinga abawagira bano abayita juzi president Katonda. Bannaddiini babadde bayomba nabo ku mikutu nga mbawulira. Bo bagamba God is an exalted man. God himself was once as we are now, and he is an exalted man. Bino nno bye bijjudde mu byawandiikibwa byabwe. Nga bw'owulira bwe tubisomanyiriza ziba zamaze okwawukana dda. And sits enthroned in yonder heavens. Katonda muntu omusukkulumu. He was once a man like us. Katonda yaliko omuntu nga ffe. Yet that God himself, the Father of us all, nti era Katonda kitaffe waffe ffenna, dwelt on an earth, yaliko ku nsi kuno, the same as Jesus Christ himself did. ne Yesu Kristo nga ne Yesu Kristo bwe yakikola n'ajjako ku nsi. And I will show it from the Bible. Bw'atyo bw'atugamba, nkotinga Bamamoni. Nti era agenda kukiraga mu byawandiikibwa. Naga the scriptures say it. Tebyandiikibwa bikyogera. And I defy all the learning and wisdom and all the combined powers of earth and hell together to refute it. Agamba nti ng'ebyo ebyawandiikibwa bikyogera nti naye ng'okuyiga n'amagezi gonna n'amaanyi gonna ng'ogagasse awamu agali ku nsi kuno nga n'amagombe ogagasse nti ye agenda kukiwakanya. Owuli omuvubuka ono yali mumalirivu nnyo, very young energetic guy, akuŋŋaanyiza n'amagombe awakanye kiri ekiwakana nti Katonda teyali wano ku nsi nga muntu wa bulijjo.
kati beginning eba egenda okukalubirira kabube bwana bwa nasale ogwa ku bwana obugezi kakubuuza then oyo ye gwe twagala eyaliko wano twagala ani yamuzaala gwe twagala kale katukwanze tugende kwoyo gwoba otugamba naye mu malirivu agamba God himself the father of us all is a glorified exalted and immortal resurrected man. Nti Katonda kitaffe waffe ffenna yagulumizibwa yayimusibwa olwaliro takyafa naye muntu eyazuukizibwa. Resurrected otyo muntu eyazuukizibwa ekyo kyokka ani amuzuukiza? I mean kambalireyo abantu bange naye mmwe ate mwe temuli bufu naye mmwe kufa. Tetuyagane you are not wrong, you are the wrong. Nti mmwe kikyamu kyennyini. You are not mistaken, you are the mistake. The Temwawubwa entire religion is a mistake. mu ensobi. Eddiini yonna muli nsobi. He is our father, the father of our spirits, and he was once a man in immortal flesh as we are, and is now an exalted being. Nti Katonda kitaffe waffe ffenna kitaawe w'emyoyo gyonna ye muntu eyamuyimusibwa mu mubiri olwaliro ye muntu eyayimusibwa. Yeah, in fact enkya quotation zonna tujja kugenda tuzibateerako zonna kuba baba mamoni bazimanyi naye bano tebamanyi wakubalagirira wakubagamba. So God is an exalted man, they say. Katonda muntu eyasukkulumizibwa. Our father in heaven at one time passed through a life and death and is an exalted man. Katonda oyo yaliko nga ffe yayitako mu bulamu buno bwe tuliko n'ayita mu kufa n'alyoka agulumizibwa. Awo ka Katonda kaananyamba omumamoni nakkiriza n'ajja wano tujja mubuulizawo ebibuuzo n'ayita mu kufa n'azuukizibwa. Bannange mwongere obbalamuza Katonda atuyambe bajje kanso tuyambe okay twagala kumufuna. What man is God has been and what God is man seeks to become. Omuntu kyali Katonda kye yali ebbanga eryayitako era omuntu olwaleero anoonya kufuuka ekyo Katonda kyali. False creeds teach that God is a spirit essence that fills the immensity of space and is everywhere and nowhere in particular present. Nti enzikiriza zaabwe enfu zigamba nti Katonda mwoyo olwaleero tolina woyinza musinkana ali buli wamu mu bbanga ku nsi tolina woyinza musanga nti ali wano. Oteekako nti they say baleme kunkootinga ebo we bagamba kubanga abalabe bange bajjaga mu kuyagudde eddalo wulira bakasalemu abamamoni we bagamba. Abamamoni we bagamba. So God the Father is a glorified and perfected man, a personage of flesh and bones. Katonda kitaffe ye muntu eyasukkulumizibwa era yayimusibwa mu bitiibwa olwaleero. Bible alina flesh, alina omubiri, alina n'amagumba. Ono yandiba Katonda w'abamamoni. Duka okay, ne tugamba Bayibuli egamba etya yo. Bayibuli egamba mu Koseya 11 olunyiriri olw'omwenda agamba sirituukiriza busungu bwange obukambwe, siridda kuzikiriza Efulayimu, kubanga nze Katonda so siri muntu, omutukuvu ali wakati wo, so siriyingira mu kibuga. Kubanga Katonda wano atugambye I will not execute the fierceness of my anger. I will not return to Ephraim to destroy him again. For I am God and not man. I am not man. Katonda wa Bible, Katonda wa Bible akyegaanidde ddala n'agamba I'm God, I'm not man. Kati okumanya ono omuvubuka ajooga ebyo byonna byonna yabiyita creed, ebitontome ebikwate. Ddayo nkyasoma olugiriri. I am not man, I am God. Nti siri muntu wazira ndi Katonda. I am not man. Ddayo nkyasoma lunyiriri olubambaddeko nga njogera. Agamba I am not man, the Holy One in your midst, who will not revoke my covenant, and I will not come in wrath or enter the city in judgment. Tusomye Koseya 11 olw'omwenda. Katusoma olulala
nga tukulaga bayibuli eyaffe kyegamba bayibuli. Kati nkugamba bwe ngamba bayibuli mba sigamba kitabo ky'Abamamoni. Otyo ne tugenda mu Samwiri ekisooka 15 olwa 29. Era maanyi ga Isirayiri talirimba so talyejjusa, kubanga si muntu teyejjusa. Bayibuli egaanyi also the splendor and glory and eminence of Israel will not lie or change his mind, for he is not a man. Ako kasazanako, for he is not a man that he should change his mind. Kakati gwe Mamoni otwagaza ki? Ne tugenda mu Baluumi essuula esooka layiri eya 22 bayibuli egamba etya? Bwe beeyita ab'amagezi songa baasiruwala. Claiming to be wise, they became fools. Buli we weefuula omugezigezi kyangu nnyo ogenda okulaba nga bwasiriwala dda. Kakati abooluganda kyekyamagezi twekebere, si kulwa nga osiriwala n'otamanya, kubanga obusiru bwe bukuba mu mutwe tebubanga yeetisa ekidomola ky'amazzi eky'ekitundu nti kigenda kikuzunza. Amazzi g'ekitundu ekidomola kikuzunza nga weetisse kya kitundu okuggyako ekiramba. Kati omutwe guba amagezi nga matono teryazunga kiki magezi gamuzunza, gazunga buzunza. Osigala oli stable. Even fools can balance their bodies and walk on the streets of the city. N'abasirusiru basobola okufuga embiri gyabwe ne batambula, tomulaba nti azunga. N'atazunga. Kale wammasoma oluddako. Ne bawaanyisa ekitiibwa kya Katonda ataggwaawo okufaanana ekifaananyi ky'omuntu aggwaawo. Kati bayibuli eyogera ku bali beegambye nti ne batamanya nti baasiriwala dda, nti okusiriwala kwabwe kwe kuliwa. Bawaanyisa ekitiibwa kya Katonda ataggwaawo okufaanana ekifaananyi ky'omuntu aggwaawo. N'ekyebibuuka, n'ekyebirina amagulu ana, n'ekyebyewalula. Mu Luzungu agambye atya? Soma Oluzungu. And exchange the glory and majesty and excellency of the immortal God for an image worthless idols in the shape of mortal man and birds and four-footed animals and reptiles. Nga balowooza nti bamagezi ne bawaanyisa ekitiibwa kya Katonda ne bakiteeka mu kitiibwa ky'omuntu afa. Bannange ensi yakakanyala. Ensi yakakanyala. Nze nkubulya ne bwe nali sibina ebyokuloka nti binnajja nga nyinamukko ensigo nali nnima n'entema ekikere. Keeti n'aŋŋamba otemye ekikere kya Katonda. Ne nkaaba ne mugaa kati ngenda kukola ntya? N'aŋŋamba era Katonda agenda kukulamula era gwe owedde. Neefukamira bandekayo mu nnimiro ndi awo mbirowooza ne neetondera ekikere. Kati nga siina solusoni, siina muntu aŋŋamba munnange Katonda akusonyiye. Bannaye ne mbeera condemned. Neefukamira mu lusuku n'enkumbi n'olubimbi ne lunnema baatusalidde lusalire. N'enkaaba amaziga amaanyi ne ganzigwamu. Kati Keeti buli weeyitangawo n'akola bw'ati, n'akuba obugalo bw'ati nti otyo owedde. Nyongera n'enkaaba n'empulira nga nzigwawo. Naga Katonda akulaba. Ne neegayirira, simanyi byakusaba naye nga muli mpulira. There is a supreme being, nannyini kikere kiri. Abantu bonna bonna naddala mu abaalokoka wadde twalinga ababi ng'ebibi byo weebiri bingi, naye bw'okebera era waliyo akasigo okubeera nga Katonda akumanyi. Era waliwo lw'ojjukira lwewakola ekintu nga sikumpi okikola naawe siggwe. Wojjukirayo obulumi waakiri bwe wayitamu olw'ekintu ky'okoze. Ne baddira ekitiibwa kya Katonda atafa ne bakiwaanyisa. Amagezi gaabwe gaayonooneka dda. Bayibuli etugambye etya? Mu Koseya 11:9. Ezo in fact twazisomye dda. For I am God and not man. Ezo twazisomye dda. Ne Samwiri twamugambye dda ekisooka 15:29 ne Balooma 1:22 mpaka 23 nga Katonda yeewozaako yeetaasa ku Bamamoni. Ate bambi abalaga nti Katonda wa kisa, kubanga nga yakedde bukeezi n'agamba mbalage difference. Mbalage difference. Abufuuwa. Era ayinza n'okuba yabutandise dda ku mulundi guno nga ku luno ffe baakozesezza nga ffe baakozesezza ng'ekigulalugi. Ow'ekigulalugi aliko yatandise.
Okay. Nga bakozesezanga ekiggula luggi nga tugenda kutambula tugenda baloketinga enjiri ngenda gibuulira bwe nti nga Katonda bw'anampa ekisa ngenda ku witnessinga religion to religion mu kifo kya dowa to dowa ngenda kubuulira kigo ku kigo mu kifo kya dowa to dowa ngenda kubuulira ddiini to ddiini nga mbuuza bubuuza ani akulira abamona mundagirirewo kinsobokera ddala bino muyinza okulowooza lukaalikaali nze nagenda ewandegeya ne bankwasa omukulu akulira omuzigiti ne baga gwe njagala ne bantegekera bulungi appointmenti ne tutuula kaakati ekyo kitegeeza ki ngenda kubuulira nange dowa to dowa din to din kipalis to palis kereziya ku kereziya nyumba ku muzigiti ku muzigiti ate polayitire twagendanga Nakasero ne Kalule ku muzigiti waliwo abaana wano abadde baagala tusiramuke naye tubagala tumala babuuzayo bibuuzo Kalule agamba sibyo aji salaamu aleikum waliwo abavubuka abadde baagala tusiramuke ntugala tujja kumala kubabuuzayo ku bibuuzo naye tetukyabajjukira amannya naye kale oba tubibuuze gwe kye kale mukansi kye katumale wano okujira ne bamaliriza naga ne balanga ku muzigiti e Nakasero abavubuka temugenda waliwo abavubuka bannammwe abava mu bukristaayo abaagala okuyingira obusiraamu Allah alhamdulillah Allah abawe ekisa abawa amagezi mubeere nga mubakyusa ne babatuwa ne tutuula mu kaloboozi ka mpola mpola baavaawo nga bagamba nti nze nja kubasisinkana nga tetuli ku muzigiti ebyammwe bino bye tusaala temuli bifu ne tubagirawo kubasisinkana oyabanga Kalule nga bwe tutyo kati nga nze bw'ololowe mu bintu byenkyasinza okumanya is being discipled nga bwe ndaba omuntu alina ekintu nze I am ready to be a servant mbeera servant proper era bonna bonna benkoleddeko obwa servanthood genda ng'obabuuza mba proper servant proper genda obuuze mukwano gwage Lumulinde yakubiranga bukubizi simu dukola bejjinja ku lusadi bweri ombuulire embeera gyerimu emisinde nva nno Kampala nyenze kulaba ku lusedi omukulu wagenda okuyita okubuulira nga mbukola naye nga ndi headmaster owaddala naye nga seba emisinde gyosaaga ntwala bankulugusa wakola ekiyitirirwa abakulu ba kakati nze nga kyenoonya nze bwe mba nyina kyenjiga I don't care kasita ntegeera kyenjagala kiri wano ebisigadde I don't care sifaayo kale nali disciple we nnyo nga nze muwerekera mu buli kasonda okay so baseba ne bannyabo tweyongerayo twogera ku basajja bano abasajja bano baleeta ennaku abamamoni bano baleeta ennaku ku mutima kale tugenze ku kyama kyabwe eky'omwenda bo bye batukisa nga naye biri mu kitabo kyabwe aye nga tekimala gagabibwa bonna so Mormonism says a man became God by obeying the gospel truth. Abamamoni baga nti omuntu yafuuka Katonda ng'agondera amazima g'enjiri. Bamwokya enjiri ku crusade. N'afuuka Katonda. N'agiwuliriza bulungi. Gye twagala eyamufuula bagitwoke tufuuke. Oba mmwe be baakagyokya twagala abakulira tulabe baagimwokya tulabe kye yafuuka tulabe abatakaddiwa kati osipiidi yayiri. Remember bagamba bwe bati remember that God our heavenly Father was perhaps once a child. Nti jjukira nti Katonda ow'omu ggulu yaliko omwana. And model like we ourselves. Yalina omubiri nga ffe bwe tuli. And rose step by step in the scale of progress. N'agenda nga akula nga yeeyubula mpola mpola. In the school of advancement. N'agenda mu masomero. And he has moved forward and overcome. Era agenze maaso ng'awangula. Until he has arrived at the point where he
now is. paka watuuse ku ssa Bino lyaliko tusoma kati. kitabo ky'Abamamoni. Kino tusoma kitabo ky'Abamamoni. Okay. Bo tebalina bino mbu Yokaana essula esooka kundi. Okay. Naye tugenda kubawa quotations zaabwe. Bo bajja zitegeera. Okay. Kati bye tusoma. Now, Mormon prophets have continuously taught that the sublime truth that God, the eternal Father, was once mortal man who passed through a school of earth life similar to that through which we are now passing. He became God, an exalted being, through obedience to the same eternal gospel truth that we are given the opportunity today to obey. Thus, he grew in experience and continued to grow until he attained the status of godhood. He became God by absolute obedience to all the eternal laws of the gospel. Ebyo tubyogedde tubimaze tukatiza bukatiza nsonga eri tiyawulira enjiri kyetuvudde tukuddiramu statements zezimu era nga nabo bwe baziddamu. Naye yo bayibuli egamba etya? Bayibuli ekyo ekyogerako ki? Bayibuli egamba God is not a man that he should lie, neither a son of man that he should repent. Has he said, and shall he not do it? Or hath he spoken, and shall he not make it good? Numbers 23:19. Katusome mu Bayibuli eyaffe. Katonda si muntu okulimba, Si muntu. so si mwana wa muntu okwejjusa. Ye Katonda tomuyita Sulaiman. Ayogedde n'okukola Si talikola, oba agambye n'okutuusa talikituusa. God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should repent. Has he said, and will not do it? Or has he spoken, and will he not make it good and fulfill it? Ebyo tubijje mu Kubala 23:19 eya Bayibuli. Katonda si mwana wa muntu. Ekya kiganyi. Ali bwekibagamba nno nga balizoninga nti yafuuka. Takyali bubeezi. Is not, and he will never be, and he has never been. Abamamoni tugenze ku point ey'ekumi. Mormonism teaches that men and women who become gods will have children throughout eternity. Abamamoni basomesa ne bagamba nti abakyala n'abaami abafuuse ba Katonda bagenda kubeera n'abaana mu bulamu obutaggwaawo. Kati ekyo kyokka kyokka it is a point on its own. Tuba tutematema ekyo kye bavulugavuluga. Kubanga nabo bakiwandiika nga it is a separate phrase. Balaga nga balina progress y'ekitabo kye bannyonnyola. Era bagamba the gods were to be parents of spiritual children, just as our heavenly Father and heavenly Mother were the parents of the people of this earth. Nti affe abazadde ab'oku nsi bagenda beera n'abaana ab'omwoyo nga Katonda kitaffe ne Katonda nnyaffe nabo we baafuuka we baafuula abazadde liffe abantu abali ku nsi. Nabo bagenda kubeera bakatonda nga bazadde maama God, God mother, God father. Era bagamba mortal persons who overcome all things and gain an ultimate exaltation will live eternally in the family unit and have spiritual children, thus becoming eternal fathers and eternal mothers. Abantu abanaawangula ensi bagenda kugulumizibwa era bagenda beera n'abaana ab'omwoyo mu ggulu, era mu ggulu bagenda beera bataata ne bamaama ab'obutaggwaawo. Bannange bino bye twogera tukootinga bintu bya Mormoni. Kubanga oli ajja kuwulizawo Katonda agamba agudde eddalu. Kubanga abatanjagala bangi nnyo abagana nakuba ekimu ekyekumi. So godhood is not for men only. It is for men and women together. Obwa Katonda si bwa musajja yekka, bwa bakyala n'abasajja. Madam God. Madam God. Mrs. God. In the heaven where our spirits were born, there are many gods, each of whom has his own wife or wives. Each god, through his wife or wives, raises up numerous family of sons and daughters. Nti eyo mu ggulu emyoyo gyaffe gye gyava, buli muntu agenda beera n'omukyalo oba abakyala, kubanga Abamamoni bakkiriza mu kuwasa abakazi abangi. Ti buli muntu agenda beera n'omukyalo oba abakyala, era omwo mw'ogenda okufuna abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi b'ogenda okukuza.
For each father and mother will be in a condition to multiply forever and ever. So buli maama na buli taata ogenda beera n'omukisa ogw'okwekubisaamu Nga mirembe tuzaala na teri kukoma, mirembe. mirembe na mirembe. Kakati ffe ababazaaliddeko na wano ku nsi tugenda wali ate kuba bazibu nnyo mboolwo. Maama liitaano Katonda azadde mu Katonda ne bazaalayo mu Katonda. Bannange owulira, kale erimu ebintu ebimu, kale tujja kumalako, tugende tumaleyo. As soon as each God has begotten many millions of male and female spirits. Vunulaako. Agamba nti amangu ddala nga tumaze ozzaala obukadde n'obukadde bw'abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi mu myoyo. Omukazi, Katonda omukazi n'omusajja nga bamaze okuzaala millions. Kakati era abamamuli bwe bagaa nti nyina abaana 14 obaana mu bameka, ng'oli omukyala yalina abaana 8 eyabazaala Munnayuganda. Omuntu akyasinza okuzaala abaana abangi Munnayuganda 48 ndowooza bebaayogera. Zaala abalongo abaana 4 emirundi simanyi emeka nazaala kwali era musanga agoyo akawunga ng'ekintu ky'essomero. Kaakati wali millions, omumamoni tayinza nakungiriza kyoyazadde nnyo. Era nabo bagaa nti tujja bazaala millions of male and female spirits, and his heavenly inheritance becomes too small. So kati oluvannyuma lw'okuzaala obukadde n'obukadde bw'abaana obusika bwo obw'omu ggulu bugenda kutoniwa nnyo, bugenda kukendeera. As soon kati katudde mu statement eri mu kitabo kyabwe. Mu kitabo kyabwe tebiriiko ate mbu baali bategeeza kino plain, bo kye bayita plain truth. As soon as each God has begotten many millions of male and female spirits. Kati oluvannyuma lwa Katonda, ffe ba Katonda abakazi n'abasajja okubeera nga tuzadde abaana bangi nnyo bukadde na bukadde. And his heavenly inheritance becomes too small. N'afunda, wantu ne wafunda. Wagenda beerawo kufunda ebyobugagga bifunde. Kati ng'ozadde abaana miliyoni nga naye wooli tokyajaawo. Ekibanja to comfortably accommodate his great family. Nga takyasobola kulabirira famire ye bulungi, takyagiwulira mu mirembe. Alina abaana miliyoni 1, alina abaana miliyoni 45. Ekibanja ne kigendeera. He in connection with his sons. Kati oluvannyuma lw'ozaala abaana abangi abo nga tokyasobola baliisa. In connection with his sons. Kanso funula ebyange. Ekyo sinze ekyogedde kisuze yakyogedde. In connection with his sons. Nti nga okwegatta n'abo abaana be bangi nnyo. He will organizes a new world. Ajja kuteekateekayo ensi empya. Where he sends both male and female spirits to inhabit tabernacles of flesh and bones. Ensi empya gy'agenda okusindika abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi mu myoyo gye bagenda okubeera mu nsiisira ez'emibiri n'ez'emibiri. Abamamoni bagamba nti bwe tunaagenda mu ggulu nga tufuuse bakatonda, Katonda omukazi n'omusajja, mbu tugenda okuzaala abaana wali mu ngeri yafujja etoogerekeka. Ayo tunaamala okubazaala bwe banaawera millions, bwe banaabeerawo millions z'abaana, mbu nga tufunze tolina wooteeka abaana, ate nga boogedde nti muyitanite abaana be tuzadde spirits ne zibulwa space, nga tubuliddwa space millions and billions, mbu oluligira mbu ng'oyita olukiiko lw'abaana bo. In connection with the children, ojja kuyita meeting ogamba abaana mugende mu nsi endala, mwe kasita muli bakatonda, mukole ewammwe. Owulira ddala kano mayindi bannange. Kwega mulimu by'osoma n'obula okutambula n'ovaawo ogende, naye n'obuuza ate ani anaabuulira mmwe abasigaddewo. N'owulira ekyo ekigambo ekyo kyokka nze yo statement, endala zonna ne bwe sirinda oyogeremu, ne siddamu kuŋŋaanira mu kyakyo ne bweba enyirira etya, tosobola kulimba nsi bwetyo.
bannange owulira ennaku nkubulira ebintu owulira nga otabuseemu owulira ekizibu ku mutima nga kubanga mmwe temulumwa kubanga abaana bammwe tebabigenzeemu naye ffe tulina abantu baffe abamu be tumanyi nga bamamoni mwali ne bagenda mu nsi endala ne bakola tabernacles of flesh and bones kati ne bagenda kwekolera awo emibiri tabernacles of flesh and bones boogera ku mibiri buli omukola omubiri gwo mbo bagende bateekewo planeti eyaabwe ne bagende biddemu bino nga we tuli wano kale kakati if the father of these spirits taata w'emyoyo gino had secured himself though the everlasting covenant of marriage through many wives, nti taata w'emyoyo gino wabeera nga kwegamba yakola endagaano ey'obufumbo n'abakazi nga bangi, the period required ekiseera ekyetaagibwa to people a world would be shorter. Nti ekiseera ekyetaagibwa kubeera nga gw'okola ensi eyo kijaba kitono in proportion to the number of wives, okusinziira ku bakazi abayitirivu abo so n'aboolina. if it required 100,000 million of years to people a world like this, So obeera nga wali weetaaga emyaka obukadde 10 okuteekawo ensi ng'eno gye tulimu, it is evident that with 100 wives this period will be reduced to only 1,000 million years. emyaka gino gijja kukendeezebwa gibeere nga gisigadde 1,000 gyokka, egyandibadde emyaka emitwalo 10. Obanga olina abakazi nga bawerako ng'olinawo nga 100, emyaka gino gijja kukendeezebwa gifuuke 1,000 gyokka. Mukole ensi eyammwe. Mamoni mmwe musaana kuyiteena mamoni mbayise emirundi emeka abamamoni gavumenti lwaki temutuyamba nga bwe muteekawo ekibiina National Bureau of Standards nga kikola ku byamaguzi wabeerewo ne Bureau of Standards ku byenzikiriza mumugamba omuntu tuyisizeemu ekintu kyo bw'ayogera ekisusu okuba repugnant sigandi mwe mbitegeera ennyo naye bw'ayogera ekisusu okuba repugnant to the mind society eyo nayo naateyinza kikkiriza bannayo ombulo bakeera ku makya nkonko ne bukonkonyi gulawo oli mu mamoni muveeyo mutuwano n'abaana bammwe nsome ebitabo lwampaka wuliriza kino kyokka tukifuleesinge mu luganda olwangu ennyo agambye nti bw'onoobanga bw'owasa abakazi bangi kikuyambako eri kubanga mujjukire sitole gyevudde abamamoni basoose bagambye bwe bati nti bwe tugenda mu ggulu nga tufuuse bakatonda tye bwe tunaatuuka mu ggulu nga tuli bakatonda katonda omusajja agenda kwongera okuzaalamu katonda omukazi obwana kati mbwe obwana bwe bunaaweeranga bungi nga millions and millions ne bageza bafunda we bali millions z'abantu nga bafunze nga tusizadde obwana bungi nti tugenda kuyita olukiiko mbw'oyita olukiiko n'ogamba obwana go and people the world mwefunire ensi yammwe mugende planets nyingi mwefunire mugende yammwe mugende mugijjuze kaakati buno bw'ozadde bwe buligenda ku planeti eyo buyina okulaba nga ogijjuza gwe bali be balina bano bakatonda abazaalira eri be bazadde be balina okujjuza ensi kati balina otubuulira buli obugenze mweri ensi baba babugemye okuzaala bwo bubenga bano be balina obujjuliza ensi bayiweyo buyiwe bwate we bunaazaalayo buzaaleyo kamukamu bubulwe sipeesi kale n'agamba nti kaakati bw'obanga wawasa omukazi omu ensi kijja kutwalira ebbanga ddene okujjuza ofune obulwe sipeesi obeeko bwoyo olwo obbateeka mu kasikali oba ojja kusanga obuzibu
mu mukazi oyo omu nga mufuuse bakatonda omuzaalamu obwana obulijjuza ensi eri ennamba n'olwekyo gwe bagenda kwongera biseera olweyeeyo emyaka gyo gibeera obuwumbi n'obuwumbi kiki nti oyo yawasa omu ku nsi kakati kimuleetedde obuzibu omumamuni bw'awulira ekyo n'agamba abasiraamu beeseera n'akuŋŋaanya kati bafuba abeere n'abakazi bangi afuna abakazi bo kigana oba 100 awo abaana ne beewaayo mu ggulu abe ng'akolera ekiseera kitono mu kupopulatinga ensi ye mu kugijjuza abantu kubanga eri bajja kuba bazaala nga boozaala be bagenda okupopulatinga oba okujjuza ensi planeti gye bajja obbateekako ndi kati gw'onoomanya bojja kubeerawo ng'obonabona n'omukazi omu mu ggulu ng'abantu babalemye okujjuza ate bukyanga nzaalibwa n'obusamize nga mbaliddemu siwulira ku kintu kifu bwe kiti kale kigenda kwongerayo emyaka mingi nnyo kati wewulira okukangakanga bwe kutyo n'ogamba waayi kamba kuŋŋaanya abakazi bwe bali kaakati baagala okugaziya eddiini yaabwe mu ngeri bw'etyo nga obwana be babuzadde kati eddiini egende ng'egejja bw'etyo nga be bazadde abaana mu bakazi abangi ate nga nabo ogambye nti bagenda kuba bakatonda lwaki katonda omu ayiikiriza katonda munne aleete bakatonda abalala watya nga gwe tonnafuuka katonda omukazi n'akusooka okufuuka bano bowasisa ne bakusooka okufuuka nga n'osigala ng'oli muntu oba tofudde ggwe ng'osigadde oli muntu oba onoosobola okufunyisa bakatonda omukaaga olubu mbabuulire ebintu byammwe bannaye munaatusonyiwa okuseka biruma okuseka tuba twejjako bwejja stress naye nga biruma kubanga bino bye twogerako it is life and death si byakuzanyiramu obeerebeeraawo mubeerebere ne information bwetyo buli muntu ajja okukubuulira enjiri mmwe mwenna mbabuulira abatalina kulokoka n'abaalokoka buli akyama kukubuulira enjiri mubuuze gwe ddiini yo ki bw'aba akyasirise mubuuze oli mu mamona oli mu mamoni bw'agamba nti ye mugambe toyongerako tambula kubanga oli otambulira na ku kisa kya katonda onyuma kusiba tambula weeyongereyo bayibuli ebyo si byeyogera bye boogera bayibuli egamba ekya mu Bebulaniya 9:27 Bebulaniya 9 era ng'abantu bwe baterekerwa okufa omulundi ogumu oluvannyuma lw'okwomusango and just as it is appointed and destined for all men to die once, and after this comes certain judgment. Ye Bebulaniya 9:27 bayibuli bwetyo bwegamba tugende ku secret number 11 bino biri mu bitabo byabwe. Mormonism says that God lives on a planet near a star called Kolobo. abamamoni bagamba nti nno katonda abeera ku ssemazinga eri okumpi n'emunyenye gye bayita kolobo abali bandika koboko oba bwe mwaba bakoloba okay bino bizibu bannaye mbabuulira tulumirwa wamu n'abantu bwe batyo kubanga mbabuulira teri kintu kirumanga wasted time, wasted years. Teri kirumanga okulyako your prime time. Ebintu nobeera mu bintu bwe bityo teri kiruma n'ogenda ensi n'oginyukira awo. Mbabuulira bye tukkiriza birina kinene ku nkulaakulana yaffe, bye tukkiriza birina kinene ku ntegeera yaffe, bye tukkiriza birina kinene ku nkulaakulana y'eggwanga, bye tukkiriza birina kinene ku bulamu bwaffe, bye tukkiriza birina kinene ku kukosa oba ku kuteekawo ensi mu bulamu bwayo, bye tukkiriza birina kinene ku ntegeera y'omulembe oguba guliwo.
bye tukkiriza. So kikulu nnyo okulowooza ku bintu bino. Bagenda kubeera nga God lives on the planet near a star, alinaanye planet erinaanye star oba emunyenye gye bayita kolobo. And I saw the stars. Bwagamba kati tumukootinga nti nendaba emunyenye Smith tumukootinga that they were very great, nti zaali nnene nnyo, and that one of them was nearest unto the throne of God. nti era emu ku zo yali eriraanye entebe ya Katonda. Ekyo kyokka ekitabo kye kyokka kyokka mukyalenjingiramu nga sifulumye namu. Unto the throne of God, entebe ya Katonda, ate nga bangi. There would be many thrones. Yafuuka omu yekka. Alabika yasobola. And the name of the great one is Kolob. Era eyo emunyenye eyo ennene enkulu bagiyita Kolobo. Because it is near unto me. Kubanga yali emuliraanye. For I am the Lord thy God. Anti Katonda bwe yamugamba ekigiyisa Koloba kubanga emuliraanye. Muliraanye y'amaanyi nnyo, ye nze Katonda. And thus Katonda wo. There shall be the reckoning of the time of one planet above another. Nti wagenda kubeerawo okwekulunga kw'ebiseera buli until thou come nigh unto Kolobo. Nti wagenda beera okwekulunga kw'ebiseera semazinga nga buli emu yeekona ku ginnaayo paka bwe tunaatuuka okumpi ne Kolobo. Which Kolobo is after the reckoning of the Lord's time, which Kolobo is set nigh unto the throne of God. Nti eno emunyenye gye bayita Kolobo egenda kubeerawo mu biseera bya Katonda, kumpi n'ebiseera bya Katonda, era eri kumpi nnyo n'entebe ya Katonda. Bayibuli egambye, yo Bayibuli egamba Matayo 6:9. Matayo 6:9. Nti kale musabenga bwe muti, Kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe. Talina planeti ndala gy'alimu. Talinaanye bulinaanyi. Pray then in this way, our Father who is in heaven, hallowed be your name. So talinaanye bulinaanyi Kolobo, byonna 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 si bituufu. Tugenda ku kirala, budde bwaffe budduka. Obudde butudduseeko naye tumalirize namba 12. Kubanga bano ebyabwe obufu bingi nnyo tuyinza obimalako akaseera, naye era mubiwulirize mumanye nti ensi si ngezi nnyo nga bwe mugirowooza. Point number 12, Mormonism teaches that God can only form and organize existing matter. He can't create. Abamamoni basomesa nti mata oba tuyinza kivunula tutya mu Luganda, ekintu kyonna ekikwatibwako ng'ate kirina n'obuzito, akuŋŋaanya ebintu ntwawo, akuŋŋaanya sasira ebinankani nankani, abikuŋŋaanya n'abigattagatta. Katonda tasobola kutonda kintu kifaanana bwe kityo. Abamamoni mmwe muwemudde obwenkanidde awo nti God can only form and organize existing matter. He can't create. Era abo bawakana ne basimbawo n'omutwe nti n'omuntu era yakuŋŋaanya ttaka. How did it exist? How did it exist? Matter bintu bya bwe bagattira ku Banga Theory. Banga yagamba ebintu byatulikanga butulisi pwa muvaamu emmese. Okwekanga emmese tezze bato ne wajjawo ennyanja bugumu gye lyakwata ensi n'ewoomi. Kaakati bano he can't create. N'agamba to create is to organize. Bagamba nti okutonda kwe kuteekateeka ekintu n'okikuŋŋaanya. Tebatuwadde wadde referensi yonna ya Hebrew kubanga ekigambo ekyo kiri barra. Tebatuwadde wadde ti ekyo kigambo kye bakozesezza omuvubuka ono Smith ebintu yayiyanga biyiiye. It is an utterly false and uninspired notion to believe that the world or any other thing was created out of nothing. Abamamoni bagamba nti kya bulimba nnyo era tekiriiyo okugamba okukkiririza mu nzikiriza egamba nti nno eno ensi
n'ebigirimu yatondebwa ng'eva mu butaliimu. And then the Lord said, let us go down. And they went down at the beginning. And they, that is the gods, organized and formed the heavens and the earth. Bagamba nti bakatonda bagamba katugende, bwe batyo ne bajja ku nsi. Bwe bajja ku nsi ne batandika okubeera nga batonda, ne bateekateeka ensi, ne bateekateeka n'eggulu. Era ne bagamba nti, in the beginning the head of the gods brought forth the gods. Nti era mu ntandikwa katonda akulira bakatonda yaleeta bakatonda. So the head of the gods called the gods together. Katonda akulira bakatonda yayita bakatonda n'abakuŋŋaanya wamu. I want to show a little learning as well as other fools. Nti njagala kubaako kye mbalaga ekyokuyiga n'abasiru abalala. The head God organized the heavens and the earth. Nti katonda oyo abakulira yakuŋŋaanya ensi n'eggulu, yagiteekateeka. Agamba, I defy all the world to refute me. Agamba nti ensi yonna agiwakanya ku ekyo, tewali ayinza muwakanya. N'agamba, in the beginning the heads of the gods organized the heavens and the earth. Nti mu ntandikwa katonda akulira bakatonda yateekateeka eggulu n'ensi. Tusokoleke omuntu ono wuliriza. Bane muwulirize mbabuulira. Wuliriza bw'agambye nti I defy all the world. Akkirira ku katono nnyo nyina statement ye njagala. Agamba, I want to show a little learning as well as other fools. Ayagala kubaako katono kasomesa, ayagala kusomesa ensi n'abasiru abalala. Abasiru abamu, other fools abasiru abalala. Kakati ensi bwetyo bwe yakula, ffenna buli omu ng'alaba munne nga ye musiru. Tukwate bukwasi bitabo tusome, tuleme kwevuma bwevumika tugeze. Kati kino byabwe, bitabo byabwe. Enkya tugenda baterako quotations nadde manyi bijja kunduyisa nnyo, naye twagambye nti engeri gye twagala kisigale ku likodi tujja kukimako bukimi nga tubaterako quotation mu same order, gwogende ng'ozisaako nezisigadde tuziseeko zonna. Quotation y'ekitabo nga bwe twakola ku ba Jehovah's Witness, nga bwe twakola. Naye kale Bayibuli egamba etya? Ekyo tukyogere tukimale. Mukulu ono kyagambye, kubanga pointi ye eri nti, pointi ye badde ki? Aga nti katonda tayinza kubanga yatonda ensi wazira yaddira ebintu ebyali bitondeddwa n'abikuŋŋaanya. Tayinza kubanga yatonda ekintu kyonna ekirimu, organizer yabikuŋŋaanya n'abiteekateeka. Saasaanye byaliwo ebintu, naye n'alondalonda scrap n'agattagatta awo ebintu. Bayibuli egamba etya mu Yobu 3:8-4? Agamba, wali oli luddawa bwe nassaawo emisingi gy'ensi? Yatula oba olina okutegeera. Mu Luzungu, where were you when I laid the foundation of the earth? Tell me if you know and you have understanding. He laid the foundations of the earth. Bye yateekako n'emisingi, ekintu nga yakyekoledde. Lubereberye agamba nti olubereberye katonda yatonda eggulu n'ensi. Mu Luzungu, in the beginning God Elohim created by forming from nothing the heavens and the earth. He created. Bible tegambye he organized. Ono bo bavunudde nga baagala. The word create means organize. Create. Yokaana emu. Ku lubereberye waliwo kigambo, kigambo n'aba wali katonda, kigambo n'aba katonda. Tugende mu maaso. Ebintu byonna, Yokaana 3. Ebintu byonna byakolebwa ku bwoyo, era awataali ye tewakolebwa kintu na kimu ekyakolebwa. Tewali wadde ekyakolebwa, byonna byakolebwa ku lwoyo. Yokaana 10. Yali mu nsi, ensi yakolebwa ku bubwe, era ensi teyamutegeera. Tweyongerayo. Ebyo byonna bikulaga nti God created. Tukulaga nti ebintu yalondalonda birondelonde, n'akuŋŋaanya ebikoye, n'akolamu. Olaba n'abatunzi kati tebakyagatta buziinaziina. Si buziinaziina bwe bagatta. Zabbuli 48:5.
bitendereze erinnya lya Mukama kubanga yalagira ne bitondebwa. Yalagira ne bitondebwa. Ye 18 olwokutaano. Yesaya 42 olwokutaano. Bw'atyo bw'ayogera Katonda Mukama eyatonda eggulu n'alibamba, eyayanjuluza ensi n'ebyo ebigivaamu, awa omukka abantu abagiriko n'omwoyo abo abagitambulako. Ekyo kyokka naawe kirowooze. Tubawa byakulowooza. Just ebyawandiikibwa otegeere nti ensi yatabukatabuka dda. Ffe tubadde tumanyi na kumanya nti abantu tulaba bulabi gundi obulungi, obuzimba obulungi, naye abantu batabufu. Bebulaniya 11:3. Olw'okukkiriza tutegeera ng'ebintu byonna byakolebwa kigambo kya Katonda, era ekirabika kye kyava kirema okukolebwa okuva mu birabika. Tweyongeddeyo akati bassebo ne bannyabo, kwezo zonna ensonga ze tubawadde, nsaba twekube mu kifuba, tweddemu, mbabuulira ebintu bino byonna bye mulaba, byonna bye twerimbamu, byonna bye twepaatiikamu, byonna bye twogera. Obudde bugenda kukya, mbabuulira olunaku lumu fenna tuyimirire mu maaso ga Katonda. Nnyongera okubajjukiza nti buli omu ogenda kuyimirira wekka. Effujjo mulikolera mu kibinja, naye otuuka ekiseera n'oyimirira wekka. Buli muntu kino kitegeere, waliwo olunaku lw'ogenda okusigalako wekka. Mukuŋŋaana mu fellowships, naye waliwo lw'ogenda okusigalako wekka. Mutambulira mu bibinja ng'abavubuka, naye waliwo lw'ogenda okusigalako wekka. Ng'era bwe wafubutuka mu lubuto wekka abatali balongo, era ekiseera kigenda kutuuka eky'okufa, era oteme ove mu bulamu buno nga buli kintu kyonna toyagala, ng'olw'obudde bugayegaye butandise okuzimeera, owulira obulamu bugenda, obugagga bwo bwonna bwe wakolanga, ebintuntu byonna ebyakulimbanga, byonna bye twateekangako omulaka ennyo, obuwangwa bwaffe bwe twafiiririranga, ebika byaffe bye twalayirirangamo, nze okulya emmamba, okulya ebyo byonna bigenda okutuuka ne bikoma nga waggulu gye tugenze mu ggulu nga tebirinayo makulu n'akatono. Otuuka eri otaliko bagambye ekyo nfudde. Awo wokka ebigambo bigenda kubula eri omwogezi. Abo bonna bowulira nti mwogezi nnyo, ebigambo bigenda kutubula. Waliwo akaseera ke tugenda okusirikirira mu maaso ga Katonda waffe nga tosobola wadde okwanukula ekigambo n'ekimu. Ogambe nti abamamona bajja mu Uganda, ye ng'ogenda kulabikako waggwe. Ogenda kunoonya obuuze bali mu layini, mulabye ku bamamoni. Anti kati nze mbadde mu mamoni, abamamoni basimbyewa. Bagaye naawe ebyo tebikola, mwammwe agammwe gasukirira obufu. Ng'olwobuuza musiraamu, owaayi bagambye eki nti eno era inimbwe egenda mu muliro. Kati ate nze mwensimbye, nze ndi mu mamoni. Nti ate ggwe mmwe mugenda okukolanga enku. Nti ate Abadiventi be bagenda okutulika. Akati bassebo ne bannyabo, ebintu bino byonna si muzannyo. Abadiventi bagambirawo terige yeena. Biri awo bwe bityo, obulamu nga buli awo tekiriiwo. Olaba ensi obuseetekawo prisons. Katonda tayinza kulabula n'atuuka n'okusindika omwana we ku nsi, n'akola byonna ng'ate yajja abiraga. Obunnabbi butulaga waliyo okubonerezebwa. Ebitabo ebikadde eby'endagaano ekadde bitulaga waliyo okubonerezebwa. Ebyabannabbi, nkugambye ebyabannabbi n'abaki history, twawula bannabbi, the prophets and the apostles, byonna bujulizi obutulaga nti waliyo omusango oluvannyuma. Tukijulira, ababiroota babiroose, abantu. Yesu yatubulira olugero olwo, manya mmwe muyita olugero lw'omugagga n'omwavu. Tasobola kubanga yatuwa lufu ne bwe luba lugero. Nze kale sigenda kutuka nammwe wadde Bayibuli teyogerako nti lugero.
olw'omugagga n'omwavu, olwo nja kulubawanga buli kiseera. Naye mumanye abooluganda nga ffe tuliwo ennaku ntono ku nsi, ffe tetulina na kye tuli. Emibiri gyaffe yo bulumu yayogera n'agamba omubiri gwange gwonna ng'alaba guwummuse, n'agamba gwonna nvunyu, nga lwakitegeera nti guvunda. Mubiri gwange gwonna nvunyu, ji bulijjo mbigula akabiina ndowooza mbigula, kumbe mbigula nvunyu. Lwakitegeera. So mikwano gyange twepakira bwerere, tukkirize Katonda. Yesu yatugamba mu Yokaana essula 17, Yesu yayogera ebigambo bingi era n'aleka nga atusabidde n'essaala. Yatugamba, in fact yali amaliriza mission mu Yokaana 17 okuva ku lunyiriri olwokusatu, n'ayogera ebigambo. Yasooka kwogera n'agamba, buno bwe bulamu obutaggwaawo, okutegeera gwe Katonda omu ow'amazima, n'oyo gwe watuma Yesu Kristo. N'akkirira n'agenda ng'agamba, nze nkugulumiza ku nsi, kubanga omulimu gwe wampa okukola ngukomekereza. N'agamba nti ayi Kitange, ne kaakano ngulumiza gwe wamu naawe mu kitiibwa kiri kye nnali nakyo awamu naawe ng'ensi tennabaawo. Era awo nanga sirabuka, n'agamba njolesezza erinnya lyo. Abantu be wampa okubajja mu nsi baali babo, n'obampa nze, nabo bakutte ekigambo kyo. N'agenda ku lwaddako n'agaa kaakano bategedde nga byonna bye wampa biva mu ggwe. N'agamba kubanga ebigambo bye wampa mbibawadde, ne babiganya, ne bategeera amazima nga nava gy'oli, ne bakkiriza nga ggwe wantuma. Nze mbasabira abo, sisabira nsi, wabula abo be wampa, kubanga babo. Era ebyange byonna bibyo, n'ebibyo byange, nange ngulumizibwa mu bo. Siri mu nsi nate, naye bano bali mu nsi, nange njija gy'oli. Kitange omutukuvu, obakuumenga mu linnya lyo be wampa, babeerenga bumu nga ffe bwe nnali nabo be wampa, nabakuumanga mu linnya lyo, era ne mbazibira. Era tekubulanga muntu ku bo, wabula omwana w'okubula, ebyawandiikibwa bituukirire. Naye kaakano njija gy'oli, era na bino mbyogera mu nsi, babe n'essanyu lyange nga lituukiridde mu bo. Mbawadde ekigambo kyo, era ensi yabakyawa, kubanga si ba nsi, nga nze bwe siri wansi. Sisaba ggwe kubajja mu nsi, naye obakuumenga mu bubi. Si ba nsi, nga nze bwe siri wansi. Obatukuze mu mazima, ekigambo kyo ge mazima. Nga bwe wantuma mu nsi, nange bwe mbatuma mu nsi. Era nze neetukuza ku bwabwe, nabo bennyini batukuzibwe mu mazima. Sibasabira bano bokka, naye n'abo abalinzikiriza olw'ekigambo kyabwe. Bonna babeerenga bumu nga ggwe Kitange bw'oli mu nze, nange mu ggwe, era nabo babeerenga mu ffe. Ensi ekkirize nga ggwe wantuma, nange ekitiibwa kye wampa kibawadde, babeerenga bumu nga ffe, nga bwe tuli obumu. Nze mu bo, naawe mu nze, batuukirire okuba obumu. Ensi etegeere nga ggwe wantuma, n'obaagala bo nga bwe wanjagala nze. Kitange be wampa njagala wendi nze, nabo babeeranga nange, balabe ekitiibwa kyange kye wampa, kubanga wanjagala nze ng'ensi tennatondebwa. Kitange omutuukirivu, ensi teyakutegeera, naye nze nakutegeera, na bano bategeera nga ggwe wantuma. Era nabategeeza erinnya lyo, era nditegeeza okwagala kwe wanjagala kubeerenga mu bo, nange mu bo. Awo Yesu bwe yamala okwogera ebigambo ebyo, n'afuluma n'abayigirizwa be, ne basomoka akagga Kidulooni eyali olusuku, n'agenda omwo ye n'abayigirizwa be. Awo enkomyi abooluganda. Ebigambo ebyo bw'oba obiwulidde, osobola okwekuba mu mutima n'ogamba nange twawaba, ne weddamu n'okkiriza okuwa Mukama waffe obulamu bwo. Yesu atusabira eri Kitaawe, n'obumu bw'atusabira ayina gw'atufaananya. N'atugamba bwe muba mwagala obulamu obutaggwaawo bwe buno, kutegeera Katonda omu, ow'amazima. Kutegeera Katonda omu ow'amazima.
so bw'oba owulira ng'oyagala okulokoka ng'osazeewo omutima gwo nga towalirizibwa, ddamu ebigambo bino wamu nange. Gamba ntya Yesu, olwaleero mpulidde ekigambo kyo era ntegedde gy'oli Katonda omu ow'amazima. Njatula nti gwe Katonda omu yekka eyatonda eggulu n'ensi. Nsaba onsonyiwe ebibi byange bye nkwonoonye, sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Mpa Omwoyo wo Omutukuvu annuŋŋamyenga. Weebale Yesu, ndokose. Taata, mu linnya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, nkwegayiridde otambule ekiro kya leero ddowa tuddowa, Kabaka wa bakabaka, okyalire abantu bano Mukama. Bantu bano bafune waakiri ekintu ekifaanaganya kye banaakeera okwogerako mu kathidro zaabwe, waakiri mu sisayite ng'ayise waabwe wokka. Wabeerewo okunyeenya, bakeere boogere nti owaayi Tabanga Katonda atubonereza, Tabanga Katonda yanyiize. Mukama beerako obubonero bw'obalaga mu kiseera kino ekya lasiti kyansi, abantu bano balokoke. Sibasabira bubi na kikonde kya ttima, naye byonna nga bigenda kubayamba okulokoka. Mukama kyusa emmeeme zaabwe, babe ng'aleese entuumo y'abakazi, walabike omusota ogubagoba emisinde nga gugoba omu ku omu, abakazi babule babulwa awaka nga bakomawo, bajje nga banoonya awaka nga tebalabawo, bonna bategeere nti baabula. Nkwegayidde Mukama w'abakama, abakazi yammwe abakazi abeetuuma mu maka g'abantu, n'obeerawo osanzeewo munno naawe n'ojja, era naawe n'omulala naye n'ajja, mmwe temulina wammwe okwo okusinga okulinga olumbe. Mukama nkwegayiridde, yamba abakyala. Byonna mbisabye Mukama kuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe, amen. Ekiro mpaka ssaawa 3 nga tukutuusaako stories z'abantu ez'enjawulo gyenvudde waabwe. Olina omusumbawo, olina omuntu gw'oyagala okuwulira, abantu bonna awamu n'abayimbi. Naawe wandiba eyo ng'olina gyenvuddewo ng'oyagala omugabanako n'abantu. Osobola okunkubira ku nnamba y'essimu oba okumpeereza ka message ku 0785 02 4084. Tobeera eyo n'osirika n'obujulizi obugenda okuyamba abalala. Tujja kubanga live ku YouTube Gerard Mukuye Official, then ne Facebook Gerard Mukuye. Teweerabira, tutandika December ono ku Saturday n'abantu ab'enjawulo ojja kubalaba. Mukama abawe omukisa. Tubalinze.